الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tukwaniriza neera webale kubanga weekuumira ku Salam TV kyokola kya bbeeyi okubanga weewaayo okusoma n'okutegeera eddiini yo kya buvunaanyizibwa nnyo okukola nga byokola obiinako okumanya era kya kabenje kya bulabe okukola nga byokola tobitegeera. Ekiro kya Lwakusatu tuli mu Salam Studios okubeera nga tukutuusaako program enkizo oba enkizo y'obusiraamu. Amanya nze Mustafa Muhammad Mutuhe okubeera nga nkwanjulira era nga nze mutesitesi wa program. Mu studio tulinamu mukadde waffe omusomesa waffe ate nga imam mukulu Sheikh Swaleh Kigundu Munnabugerere Abu Hashim abasinga temusinga okutegeera erya Munnabugerere ne Abu Hashim ndowooza ne stampu lye liriko abaali bafunye bakolaganyeko naye mu byempapula nga Sheikh ono atutambuza mu nkizo oba agezaako okutwanjululiza n'okutulaga obusiraamu buyina programu ki buyina njawulo ki ku programs endala oba ku enteekateeka eziriwo ezitambulirwako mu nsi systems n'ebirala. Nkizo ki kyanjawulo ki kye buyina ng'obusiraamu? Sheikh kamuwe ekyanya atweyanjulire atutolere ku Salam ate atubulire byazze nabyo olwaleero byanaatusosootolera inshallah. Sheikh السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسول الله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أنغامبيو كويانجولا نيرا nate nga wadda nyanjudde nze Swaleh Abdunur Kigundu bongerako nti Munnabugerere olw'okuzaalibwayo mu Ntooke n'okusomerayo Bugerere wa Sheikh Idrisa ng'era n'ekisembayo nti bwe ndiba siziikiddwa Madiina nga Allah takkiriza ndiziikibwa Bugerere. Madiina wokka? Madiina gye mbadde, Makka Madiina. Ewalala wonna byonna bakuggyeyo? Nasaba Allah kuba nalaba nina kye nafunamu ne ngamba tusaalidde abantu bangi Makka ne Madiina naffe bwe tuba tumaze emikolo Allah nakkiriza abo batusaalireko bwaba nga ajaali etuuse tetugambe nti tugenda kunywa butwa naye bweba nga ajaali etuuse wakiri kunywa butwa kufiira Madiina. Kuba Nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti omuntu asobola kubeera nga afiire Makka oba Madiina yakikole naye tebakugamba ate kwetta wabula okola nga kadde waffe Sheikh Mutyaba yakifubyako yakola umra yakola hijja naye Allah ate naabeera nga teyakimuwa ngaafuba nti kale ajaali bwe naatuukira mu biseera ebyo naaba nsigalayo. Sheikh Haji Mahmudu Katongole mukadde waffe Allah amusaasire yatugamba mu Arafa naga nti hijja yange ya 35 naye nafuye simanyi oba nadda era teyadda so okikola teekamu ssente n'ogenda oba oli awo ajali naye kusangayo naye ekyo kyekinteesaako nti kyebava bateekako nti Munnabugerere okuzaalibwayo mu Ntooke okusomerayo ewa Sheikh Idrisa Yunus Lubega ensotoka n'okuziikibwayo bwe kiribanga kwe kusalawo kwa Allah bwe ndibanga sisigadde Madiina. Baganda bange kweyanjula kuyinza okukomaawo ne tubeera nga twagala tulabeko ku bintu ebyenjawulo mu kaseera kano nga tusinkanye ak'omuwendo. Enkizo bannange enkizo kye bayita enkizo kyekintu ekiba kisinga ku kinnaakyo. Ebintu byonna bibeera birungi naye ne bagamba nti ate kino kyekisingira ddala ku kino kinnaakyo. Enkizo y'obusiraamu enkizo y'eddiini y'obusiraamu gyerina ku nteekateeka ziri endala yeruwa twogedde ebigambo bingi ebifaanana bwe bityo ng'ate si bye ebyawakayima ne wango nti oba yakwata engo wabula ebiriko obujulizi omuntu n'abeera ng'amanya nti lwaki obusiraamu businga ku nteekateeka ziri endala nagamba nti rabbaniyatul asl ddala bwava wa Allah subhanahu wa ta'ala na buli kyatulagira kiba kivudde gyali. Nagamba nti shamil obusiraamu bubuna ensonga zonna bukuŋŋaanya kumpi buli kimu nebeera nga bwakyogerako era Allah wagambira nagamba nti afatu'minuuna biba'di alkitab wa takfuruuna biba'd fama jazaa'u man yafalu dhalika minkum illa khizyun. N'agenda ne aya mpanvu nti osobola okukkirizaako obusiraamu obumu
ate n'olekawo obusiraamu obulala kyokka omuntu ayinza okubeera nga nti nze kukusaala ombuulira kusaala tombuulira birala oba okkirizaako kitundu kubanga obusiraamu bulina shumuliya yattasifu hatha ddiinu bishumuliya eddiini eno etendebwa n'okubeera nti yakuŋŋaanya ebintu byonna buli kimu n'ekyogerako neetuuka okwogera ne ku muntu ng'agenda okulya biki byeyandikoze nti anabe mu ngalo nemwogerako ng'amaze okulya abantu nno bajumbira nnyo okunaaba engalo nga bagenda okulya ne batajumbira ate oluusi kuzinaaba nga bamaze okulya nga te nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam ekiraga nti enkizo y'eddiini eno yanjawulo yayogera nga agereesa naye nga kinene yagamba nti omuntu yenna bw'agendanga singa omuntu agenda gy'asula n'agenda okwebaka nga ayina olusu lw'enva oba olw'emmere gy'ava okulya mu ngalo ze ekimutuukangako teyenenyanga okuggyako yenenyanga yekka olaba nabbi muhammad sallallahu alaihi wasallam yategeera nagamba kitegeeza nti bw'omala okulya ate n'oleka engalo nga ziriko ebyo by'olidde sabbuleenya nkoko bagamba enkoko tebaginaaba mu ngalo simanyi oba baginaaba naye nze ndowooza nti mu buyonjo nedda naye omuntu bw'agendanga n'akawoowo k'enva mu buliri ebimutuukangako yeenenyanga yekka abamanyi bateekwa kutuula nnyo basome nnyo science bagamba biki ebisobola okutuuka ku muntu nga teyanaabye mu ngalo ng'amaze okulya n'agenda okwebaka ebitono ennyo gyemmesa okumuluma engalo ekyo kyekimu ku bitono ne mu bibuga mese mpozi kale zakendera naye waliwo obulwadde obulijja okuzuulibwa ku muntu singa agenda neyeebaka ekiro ng'engalo ze teyazinaabye tukiwa bubi budde naye nga ye nabbi sallallahu alaihi wasallam yayogera dda nekiraga enkizo y'eddiini eno n'ebirala obadde oyagala okutegeeza abantu nti kiri kitya omuntu okuba nga akkirizaako ebimu ng'ebirala tabikkiriza waliwo akkiriza ebyomuzikiti byonna n'atolera abantu salaamu n'asoma Quran n'akola esswala ne sunna zaako naye nga bw'atuuka ku minzaani shumuliya tuddiini bw'atuuka ku minzaani agamba nti ebya Kaisari bya Kaisari da amaali Kaisari li Kaisari leka ebya Kaisari bibeere bya Kaisari. Kaisari yali mukulembeze ow'ennono mu mawanga saagala kugenda mu taarikhi naye nga bagifuula enjogera nti da amaali Kaisari li Kaisari muleke ebya Kaisari bibeere byaki bya Kaisari wama lillahi lillah nti ebya Allah bisigale nga bya Allah kiba kitegeeza nti okwawula wakati wa ddiini n'eddawula nga bagamba nti omuntu asaanye kubeera nga ebyeddiini bikoma mu muzikiti bw'atuuka ku kusala ente bw'atuuka ku kubeera nti akume olaba bayana ne bateeka ente ku loole nga oluusi tezigyako bakekkereze naye nga bazirumya ng'ate nabbi sallallahu alaihi wasallam ayogera hadisi nyingi zikwata ku nsonga eyo ne bagamba nti endiga ezimu bazisibire ku nankani okukekkereza mu motoka naye nga tulumya ensolo togamba nti ebyo bya Kaisari eddiini eyingirawo okutunda okugula okupima ebyemirengo ebyaminzaani ebintu ebirala bingi nnyo so baganda bange bakadde bange afatuminuuna bibaadi alkitab watakfuruuna bibaadi byonna nga Allah yabyogera n'akulagirira twali tetumanyi nti ne mu nnyanja mulimu ebyokulya ebirungi ebiwooma Allah n'atulagirira n'atubulira ne okubeera nti bikkirizibwa okuliibwa bitya oba tebikkirizibwa kuliibwa embeera efaanana bwete baganda bange yeri mu shumuliyat al-islam min khasais ad-din yattasifu bi shumuliyya ne umum kubeera nti eddiini eno ebuna obulema tayinza kugamba nti omanyi kakati fe abalema tetusaala waliwo amateeka gayinza okugamba nti mulema tasobola kukola ki titasobola kukola yalemala atya nti bwati saba Allah atukumire ebiyungo byaffe nga bikyaliwo biramu naabo bagezesezza ate abawa empeera ennene kubanga buli agezeseddwa n'ebiyungo kubanga bivaawo oba bikyuka alina empeera nnene bw'anaaba nga agumiikiriza tosobola kuga nti fe abali e Misiri tetusobola kusiiba mwezi gwa Ramadhan eddiini ebuna wonna tefe ab'okubizinga byegindi munnange fe kino tetusobola kyogamba nti buli tteeka lye tulina mu busiraamu libuna buli muntu buli wamu ngamba ng'eddiini mu kutwalira awamu ebuna wonna wabula ne wajjawo okusinziira ku mbeera y'obudde ebeeriwo n'omuntu ono ogamba nti kikkirizibwa okusaalira ku muti waggulu
nga bakubuuza nti lwaki osaalira ku muti waggulu nti wansi mataba nga abamanyi bakugamba nti kolaki saala ng'ekubunye eddiini ekukutteko n'eyo gy'oli nga bwansi waliyo amataba oba wansi waliwo ggoonya oba empologoma naye nga n'obeera ne hukumu khas okulamula okwenjawulo naye ng'eddiini ekozesa eki ebunye wonna toga nti afe ab'ebizinga by'egindi tetukola kino Allah tetumumanyi kubanga empewo eba nnyingi nedda waliwo bingi ebisobola okukola olaba ne Masihi Dajjali ebiseera byalifuluma omuntu ekikemo ekinene ekya Masihi Dajjali agenda okubeera ng'abuzaabuza enzikiriza y'abantu abagambe nti yeye Katonda nga tetugenda kulaba Katonda waffe okutuusa nga tumaze kufa naye kigambibwa nti embeera egyalijjiramu egenda kubanga ekyusakyusa mu mbeera y'obudde ng'olunaku olumu okuziba lulinga mwaka mulamba naye bagamba babuuza Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ti awo tukola tutya naye era waliwo ennamula yaawo nogamba nti zuhuri erabika nga mugikola nga bwe muti so baganda bange mugerageranyanga nemugamba zuhuri yandibadde etuuse eyo nemugisaala naye ng'embeera ekyatambula nga waliwo ebikyuse bingi mu mbeera y'ensi oba n'embeera y'obutonde baganda bange ne bakadde bange tusaba tusseeyo nnyo omwoyo n'okwagala eddiini eno nga tumanya nti erina enkizo zaayo nga nnyingi mu nkizo ezo z'erina waliwo kati empagi z'obusiraamu Sheikh awo wennyini wookoonye male ngenda kukubuuza ekibuuzo nti obusiraamu butambula era buyina amateeka kwe butambulira waliwo empagi owulira empagi n'owulira ate waliwo Kulaani waliwo empagi waliwo omubaka naye kyanjawulo ki waliwo empagi ez'obusiraamu nabawo empagi ez'obukkiriza empagi ey'okulongoosa otuse ku ddaala ddala ngamata oyo alongoosezza kati kyankizo ki empagi zino ez'obusiraamu kubanga tulaba nti omuntu ayinza okubeera omusiraamu nga agamba obusiraamu nze mbufiirako era nga toyogera bubi ku busiraamu nga waali akuyisa bubi naye nga alina byatakola oba omuntu n'atuuka okufa nga takoze hijja omuntu n'abeera nga musiraamu naye nga tasiiba naye nga zaka yasooka omuntu nga musiraamu asaala naye nga ebya zaka tokola ki toyogera kati twebuuza nti obusiraamu bwe bubeera bwa kitundu nkizo ki empagi zino ze buyina ku mbeera y'omusiraamu oba ku mbeera y'omuntu kubanga buli muntu aba ali mu nsi bw'aba nayingira obusiraamu empagi zino ze zirina okukola ki okumulungamya kyankizo ki ekiri mu mpagi zino Sheikh nsaba tubeere nga tusaayo ebirowoozo nti abantu bangi babeera batuuka ku bukkiriza obw'enjawulo nagamba nti anze obukkiriza bwe nnina bempulira omwazenyi nkola ki ngenda naye ng'obukkiriza ate bw'alina tebukkiriza omukono guno tegunaaba kusobola kugenda muki mu nsawo okugyayo zaka abeere ng'agiwa ng'omulala agamba nti obukkiriza bwe nnina okuŋŋamba nti wano weetaaga muzikiti nyanguwa naye ng'obukkiriza obwo bw'alina tayinza kugamba nti nno omwazinyi bw'aba yazinye aba agendayo ebintu ebyo birina enkizo gye twagala tubeere nga twogerako wano akatonotono naye nga bwe tuba tugyogerako tutandike nga ne shahadatan mpozi bali abantu bogambe nti wewuunya omuntu oyo aba omukendeevu oba aba mukendeevu mu ekyo n'abeera ow'amaanyi mu kiri gwe mulimu gw'abaana aba almuwajjahin almuwajjihiina bano abagenda bagamba tubayite abagenda bannyonnyola abantu babawalimu omuno omusanga ng'alina obuzito abaliowo emyoyo olwo baba bafunye olubimbi lwabwe kwono ku kino kino ali bulungi ate kino tali bulungi nina ne gwe mmanyi nga yagamba bane nti temusobola kunkyusizaamu kirala nti bamuggyeko eswala abamuweeyo ekirala nga ng'alaba nti buli ajja bagamba haji tosaala yali haji mulamba mbeera efaanana bwetyo naye nga njagala okubeera nga ngenda okutirambulula ku mpagi zonna nga nkoonako akatono nga tugamba nti buli mpagi erina enkizo gyesinza enteekateeka ziri endala tweyanza nnyo sheekhe nga tugenda okuwumulamuuko bwe tukomawo kye tuliko yenkizo y'empagi z'obusiraamu oba mu program gye tulimu ey'okutambula n'obusiraamu tulaba nti tuyina empagi nga sheekhe bwagambye nti
za nkizo nnyo naye ate ziina amadaala oba omuntu engeri gyayinza okuwangaala nazo mu ngeri gyabeera azitegeddemu. naye sheekhe bwe tukomawo ojja kutulambululira ndoozi otulage kuba tumanyi ziri 5 okugjako nga abantu ennaku zino bakyusakyusa ebintu ne kibula bazikyusa zino tezikyuka. bwe tukomawo sheekhe ojja tulaga nkizo ki gye ziina mu bulamu bw'omuntu ne mu buwangaazi bw'omuntu. omulamu okwo twongera okukuba omulanga n'okujjukiza abantu mwenna gye muli nti tulina ensonga oba umma erina ensonga y'essomero lya Madrasati Nur al-Islamiyya Embarara e Nyamitanga. Essomero eryo twagala kulizza ku mutindo ffenna ng'abasiraamu tulina okukwatira awamu oba ffenna nga bannansi nti buli w'osomesa oba buli w'ozimba eggwanga lino ng'olizimbira ku musingi gwa kuyiga si Uganda yokka wabula ensi yonna nti obeera ensi ogitutte mu maaso oba obeera ensi ogitaasizza ebintu bingi nnyo. Obuzibu bwe tufunye olwaleero oba obutabeera bayivu oba obutamanya butuviiddemu ebizibu bingi nnyo bye tulaba mu bantu abakulu ne mu baana abato buli wamu woolaga. naye tugezaako okuzimba essomero eryo Madrasati Nur al-Islamiyya. Essomero eryo lisangibwa Nyamitanga Embarara nga ekizimbe abavubuka batera okubitulaga wano Anwaru Akramu ne batulaga nti ekizimbe kirina we kyalemera kati nga mulimu gwaffe ng'abasiraamu ffenna tukwatire wamu oba ng'abantu tukwatire wamu tulabe nga tuzza ekizimbe ekyo oba tukizimba tukituuse ku mutindo oguyitibwa essomero. naye twongera okubajjukiza ennamba z'essimu kwe tukolera omulimu guno. MTN baziwandiika wansi awo. MTN eri nooti 786 nooti 3 nooti 4 nooti 4 0786030404 wansi awo weziri ne Airtel 0701555000 ze namba zetukozesa omulimu ogwo. kyonna kyosobola okisuulayo Katonda asasula kusinziira ku nniya. Sheikh, enkizo y'obusiraamu mu mpagi z'obusiraamu. bakadde baffe bantu baffe mwenna Seruganda n'abatuulaba ku lutimbe luno gagadde salaamu nti tumanye nti nga bwe twogera ng'eddiini mu kutwalira awamu nti kinene nti eddiini eno erina enkizo gyesinza enteekateeka ziri endala kati n'ojja mu mpagi zaayo. empagi kye kintu ekiwa amaanyi ku kintu kyonna. buli ky'owulira nga nti kintu kirina empagi oba stand omanyanga nti kyeki kiwa amaanyi. omusingi ogwo gwe gukiwa amaanyi era bwe bagambanga nti eyo mpagi enkulu nnyo ne bwe muba nga muli waka noga nti ezimu ku mpagi nina amaka ge nakyalamu ng'empagi za waka muteekwa okubaamu empisa. empagi za waka taata bateekwa okumanya nti ye taata ne maama ne bamumanya nti naye nga oli amaka gatakitwala ng'ekikulu ng'era maama babaano bamanya amannya ge bamuyita Madiina baye Madiina bulidde naye n'otayawula Madiina omukozi wa waka oba omugenyi Madiina omuwala omuto oba maama oba neiba bw'otutendekera abaana ng'ogamba nti kasita gwe Madiina bakumanye nga Madiina oyagala bafulume mu nnyumba yo nga bafaanana batya eri community. ani gwe baliteekako ekitiibwa nga bamaze okumuyita erinnya ani nga tebatandikidde waka. so buli lw'owulira nga ekintu nti mpagi kiba n'enkizo ate ey'enjawulo. kati empagi zino ziri 5 naye munange weewuunya empagi eno esookera ddala ashahada oba shahadatain erina enkizo zaayo nnyingi nnyo. Allah yagamba mu Qur'ani awo n'agamba nti fa'alam a'udhu billahi minash shaitani rajim fa'alam annahu la ilaha illa Allah. sooka omanye nti ddala tewali asinzibwa mubiriwo ng'asaanidde okuggyako Allah. eyo nkizo nnene nnyo nnyo nnyo. omuntu yenna bw'asooka okumanya nti Allah ali omu ebisigadde biba bimwanguyira okusinga programu ziri endala bayinza okumugamba ebigambo bingi naye n'atakyukako n'atafuna kumatira n'atafuna kutebenkera naye kasita omuntu asooka n'amanya nti la ilaha illallah ekyo n'akinyweza n'akitegeera. olaba n'abakuraishi bakitegeera naye ne bagaana okukikkiriza naye okutegeera bakitegeera ne bagamba ajaala al aliha
ilahan wahida ono Muhammad yagala bakatonda bangi katonda w'empewo katonda w'oluzaalo katonda w'okuyiga bonna tubajjewo tulekewo katonda omu bakitegeera naye ne bagaana okukikkiriza naye omuntu buli lwakitegeera kimuyamba okumuweweeza n'okuwangaalira mu nsi eno ng'amanyi nti eriko nnyiniyo na byonna ebitambula biriko okukikkiriza n'okukitegeera byanjawulo nnyo era ebyo byanjawulo nnyo ate no waliwo n'enqiyad okubeera nga oteeka mu nkola ebyo ebigendera ku nsonga eyo omusajja omu ku bakulembeze ab'ennono Herakl yategeera ekigambo kya la ilaha illallah n'obubaka bwa Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nti ddala bw'amazima kubanga Nabbi sallallahu alaihi wasallam yawandiikanga amabaluwa ng'agaweereza bakabaka ab'ennono kubanga bakabaka obatwala ogutundutundu gunene nga singa baba bakkiriza bawana etteeka ne baga nti eddiini gye tulangiridde mwena gye muba yeeno gye tumatidde olwaleero naye yabawandiikiranga amabaluwa kati n'ebbaluwa emu negenda ew'omukulu Herakl olwo bw'amala okubeera nga afuna ebbaluwa eyo kirabika nti abaali bagireese bagirekawo ne bagenda n'agisoma naye yayongera okutegeera ebigambo ebyalimu naga nti abagireese bajje ne babanoonya ne babaleeta n'ababuuza ebibuuzo bino bisanga mu Sahih al-Bukhari oba Fathul Bari bisharhi Sahih al-Bukhari osanga mu mujalladi ogwo gulimu okutandika kw'obubaka osangamu ebigambo bingi bye tuyiga ku musajja oyo nti okutegeera ekintu n'okukikkiriza n'okuteeka mu nkola byanjawulo nnyo akati omusajja n'abuuza nti mwe mwaleese ebbaluwa nti ffe twaleese ebbaluwa kino omuntu wammwe tuwandiikidde agamba bw'ati mukyogerako nti ye naye n'abaako byababuuza background y'amaka gaabwe eri etya okusoma kwe kuli kutya n'ababuuza ebigambo bingi ye ng'omukulembeze ow'ennono ayaliwo ate omusajja omukulu yategeera mu magezi ge n'amanya nti ensonga eyo Muhammad gy'aleese nnene era yagamba nti bw'abanga ddala bye mwogedde ku ye byebyo by'amazima fasayablugu mulkahu mawdi'a qadamayya hatayn obukulembeze bwe bujja kutuuka fasayamliku mawdi'a qadamayya hatayn ajja kukulembera obufuzi bwe bugenda kubuna ensi eno butuuke na wano wenninnya ebigere yali alinnyewa ebigere yali alinnye ku kapeti ng'ali mu mawanga gaali gamaze okubeera ne empire ey'amaanyi nga gazimbye obwakabaka bwagwo kyali kitegeeza nti obwakabaka bwe bwakubeera nga bonna buyingira wamu ki obusiraamu abantu ne batandika n'amawulire awo ne bagasasenga nti kabaka asiramuse kubanga amawulire gagenda nnyo naye oluvannyuma lam yanqad teyateeka mu nkola naye nga okutegeera akoze eki ategeera mbadde njagala eyonveeyo ngende nti ku shahadatayini zino kati ekigambo kya la ilaha illallah omuntu bwakitegeera kimuyamba n'amanya nti aliko omutonzi we amanya nti alina omwegendereza era bw'oba nga ogenze kugamba annafuyu wal ithbaati bigazi ku kigambo ekyo kyokka biki by'oganye biki by'okkiriza oganye ebirala ebitalina maanyi tebirina kye byakukolera okkiriza ono yakutonda akuliisa ayateekawo amayanja n'ensozi kakati ekyo Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba nti ekyo kirimu ekyama kinene ye lwaki tutandikira ku Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga waliwo bannabbi abaamusooka Nabbi Musa alayhi salaam yafuna omukisa okwogerangako ne Allah subhanahu wa ta'ala naye yagamba mpaayo ekyenjawulo kyenaakozesanga okukulaajanira n'okwogerako mbere nga nfuna empeera shahada kigambo kya la ilaha illallah kigambo kya la ilaha illallah ekigambo ekyo kubanga kyekiri mu ashhadu an la ilaha omuntu kyagamba nti nkakasa nti kiri ashhadu an la ilaha ogambye kiriko okukkiriza kukitegeera n'okuteeka mu nkola kakati Musa alayhi salaam sikukkiriza kwokka okkiriza nti kyekyo naye okiteeke mu nkola al-inqiyad n'abeera nga Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atunyumiza ebyafaayo bya Musa alayhi salaam nti Allah yamugamba nti kul la ilaha illallah gambanga nti la ilaha illallah bw'oba oyagala okunjogerako n'ekigambo ekyenkizo gwe Musa kyenkuwadde ate kino yemuwe kino sekamba limanyi kyaffeffe nedda ssebo kyadda nnyo okusingawo omuntu tetukiinaako copyright tuyinza okukibeerako nakyo naye kyaffe ffenna abalina okutongoza ffenna abatonde nga tutongoza Allah subhanahu wa ta'ala Musa alayhi salaam yawuliriza ebigambo bya Allah Musa ono gwoyogerako waliwo abamukkiriza ayogerwako mu bayibuli era bakkiriza abo bogambye ku sayidi eyo bakakasiza ddala nti ye nabbi waabwe naye bw'ogamba nti
ya Allah yamugamba yamukwasa kino nti la ilaha ng'ate tisiwa mulembe guno ng'ate naffe kwe tuzimbira essebo obusiraamu nti yempaji esooka essebo kyekisumuluzo ekikuyingiza mu busiraamu n'okikkiriza n'okitegeera n'oteeka mu nkola nga n'eri gyekiri nze mbadde mmanyi nti kyaffe ng'abasiraamu tukiinako kopuleti era nkittirako waliwo ebintu bingi nnyo ebitubeera nga bikwata ku kigambo ekyo omulala n'akijemera gwe tomanyi nti abayudaaya abagoberezi ba Musa alayhi salaamu baalinga basiba n'olunaku olw'ekkumi mu nnaku za Ashura olunaku lwe bayita Ashura baalinga balusiiba bannaabwe ne bababuuza abasiraamu nabaga nti ate mwe musiiba ki we baasengukira okuva e Makka okugenda e Madiina babasanga balusiiba ne bagamba ffe tulusiiba kubanga lwe lunaku Allah lwe yataasizaako oba omutonzi waffe lwe yataasizaako nabbi waffe gwe tugoberera Musa. Falaawo n'azikirira Musa n'asomoka ennyanja n'awona abaali bakyalinamu ensonga ewulira nti bagoberera baalinga balusiiba naye simanyi oba bakyalusiiba mu bitundu byawa kati sheekhe kyentegeddemu kigambo kyadda oba n'omulabi kyalabye kyategedde nti la ilaha illa Allah kinene kyababaka bonna era nti buli akkiriza Musa alina kugaa nti la ilaha illa Allah era amakulu gaakyo gagamba nti tewali asinzibwa mu butuufu ng'asaanidde okusinzibwa okuggyako Allah. Ekigambo bihaqqi kikulu mu butuufu. Abantu basinze amayinja naye bagasinza mu bukyamu. Abantu basinze ente nga mu India basinze emmese basinze ente basinza bingi naye mu bukyamu. Ekyo kyekitubuna ffenna enkizo gye kirina nti omuntu bw'akyogera atebenkera omuntu bw'akyogera akakasiza ddala nti alina Allah subhanahu wa ta'ala. Olwokubanga nina kye njagala okutuukako mbadde njagala nsike entuuke ku swala swala katono nnyo nayo empagi ey'okubiri kubanga mulimu la ilaha illallah mu mpagi esooka mulimu la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Muhammad ono n'omumanya ti ddala ye nabbi w'omulembe guno nkizo y'amaanyi nnyo obuuza yatugamba ki message ki gye yaleeta ma huwa wajibuna nahwa tumukolere ki tumugoberere tumukkirize tumugulumize tumusaalire n'ebintu ebirala nadhubba anhu tumujjeko enziro ebeemuteereddwako. Eyo nkizo nnene okumanya kye tusaanye okukolera nabbi waffe. Bwe tugenda ku mpagi ey'okubiri ey'esswala mpagi ey'esswala mukhataba maa rabb kwogera na mutonzi ekyo kiri luddawa. Eyo nkizo nnene nnyo mu nkizo z'obusiraamu naddala ku mpagi ey'okumeka ey'okubiri. Gwe swala ekigundu nga naawe oyogera n'omutonzi wo nga wandi mujjeewa twogera naye nga tugaa nti iyaka na'budu wa iyaka nasta'in nga twogera butereevu tugaa nti Allah gwe wekka gwe tusinza butereevu. Tetugambe nti oyo gwe tusinza nga tutaddewo okubeera nga tulinga abaripootinga nti oyo gwe tugaa nti iyaka kyebava basaba akuddamu hadisi weziri nti buli muntu kyayogera mu Al-Fatiha nga Mukama Katonda aga nti antendereza omuddu wange nti antegedde nga nze wakitiibwa antegedde nti nze mutonzi we. Hadisi weri Al-Fatiha eno gye tusoma nga abanywa obuugi era omuntu agisoma obubi aba tatuse ku nkizo nedda kamale okusaala wano tugende nedda tosaala busaazi saalira ddala bannange ddala omuntu bw'abaga nti iyaka gwe Mukama Katonda segeza nti obeera omutaddaawo omulabako oyogera naye mental picture gy'okuba ekifaananyi ky'olina nti oyimiridde mu maaso gange nga Allah subhanahu wa ta'ala. Era kirungi nnyo omuntu bw'aba ng'ayagala okutegeera nti ali mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala ategeere esswala. Tomala gabyogera nti nga bwe yaluwalabu tegeera amakulu bw'ogambanga nti Allahu akbar kitegeeza nti Allah munene naye ino omulala n'olowooza nti ate olowooze ne ku ssimu eri mu nsawo olowooze ne ku birala gamba nti Allah munene okusinga biri byonna ebirala. Eno essaawa ya Allah ogaddewo oyolekedde Allah subhanahu wa ta'ala kyova oyogera naye butereevu n'ogamba nti iyaka na'budu ddala gwe wekka gwe tusinza. Eyo nkizo nnene nnyo mu swala ng'otaddeko n'ebirala bano abakola fiziko be bagamba nti fi salaati riyada mu swala mulimu fiziko omuntu n'abeera nga esswala y'emu ku bintu ebisobola okubeera nga bikolako nobeera physically fit
naye nga ekyo kijja okutamulukuka kwegamba blood circulation eno nebeera nga yeekolako amaaso ne gaba nga bafunye service amatu era nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba nti teba yakubojja yagamba oli musajja yali agibojja namugamba nti teeka wansi ekyenyo kiruyiseewo yimirira ddala weekanenkane beera nga ogenda ku mavivi ddala ng'oli ku mavivi waliwo ebiba bitambula ebirala mu saavisi y'omubiri nga si byofunamu empeera ofuna empeera mu kwetoowaza n'okukakana n'osala nga oli ku Allah naye nga eri nnyongeza n'obeera physically fit. Masha Allah. Sheikh tuyanza nnyo nkizo y'obusiraamu ye program gye tulimu tuli ku nkizo empagi z'obusiraamu gye ziyina omuntu kyalina okutegeera bw'aba anaabeera omusiraamu omutuufu oba ayagala okutegeera obusiraamu sooka otegeera empagi zino ate ozikolereko awo ojja kubeera nga oyingidde mu kintu ky'otegeera. Twabagambye nti programu zino oba Salam TV tuliwo kubeera nga ffe tubasombera abawalimu oba tubaleetera abawalimu ne babasomesa ne babategeeza ekintu ky'olimu okikola otya okitambuza otya. Busiraamu buyina enkizo, empagi z'obusiraamu ziyina enkizo ku bintu ebirala byonna. Katuwumulemu tuva ku Salam. Twongera okujjukiza Madrasati Nuru al-Islamiyya Nyamitanga, kola ky'osobola okulaba ng'essomero eryo lidda ku mutindo ogweyagaza ogw'omutindo ogunaatwala abaana baffe mu maaso. Manyi Sheikh twafuna ekizibu nti tugenda ne tugayalira ebintu byaffe ate ne tumala ate ne tubivuma. Kasomero kati bino bifaanana bitya oba biri bitya naye essomero lye twogerako likoze omulimu gw'amaanyi nnyo ewaffe eyo oba mu West ne lisomesa abantu bangi nnyo abalala baavanga mu bitundu ebyetoolodde awo Rwanda, Congo, oluddawa ne bajja okusoma awo. So ligenze kati omutindo gusereba olw'endabika kati ensi gye tulimu olwaleero abantu balina bye balaba bw'oba tolina bizimbe abantu balowooza nti tewali kusoma so nga ate kituufu. Luli edda okusomera mu miti kyalinga shayonaadi nga kiri nnomo ng'erukalu bwe twali batulaga Shajaratu Luswabi nti ogwo Sheikh Luswabi mwe yasomeranga naye kati olwaleero okyasobola okusomeseza abaana mu miti bye bibeera ku mawulire abatajja nakuyiga omwana tayiga ta concentratinga so ensi ekyuse so kati twagala nga ensi bwetambula tubeere nga naffe tutambula n'omulembe tubeere nga twongera ku bizimbe ebyo tubeere nga abaana basobola okusoma nga bali comfortable. So waayo kyosobola enamba zitambula wansi awo kosobola okuweereza obuyambi bwo oba kosobola okuweereza obuwagizi bwo oba ettaffaali lyo naye nga kikulu nnyo okubeera nga twezimba. Sheikh enkizo y'obusiraamu mpagi zino ettaano mu mpagi ettaano tulabye shahada la ilaha illallah muhammadu rasulullah tulabye eswala n'obukulu bwayo tulaba kati mpagi ki akati empagi eno ya zaka okuwaayo banange katukitwale wamu nti okuwaayo kubanga ne Allah olumu bwe yali ayogera ku zaka mu Qur'an ate yagiyita sadaka nanga nti khudh min amwalihim sadaka jamu zaka jamu omusolo jamu ebiweebwayo okuva mu maali yaabwe amakulu nti waliwo omusolo ogwo gwina okuba nga guva mu maali. Omuntu okubeera ng'akeera nnyo si kwe kufuna ssente omuntu okuba ng'akoledde ebbanga ddene si kwe kufuna ssente nedda si kuliira naye baganda bange bakadde bange omuntu okuba ng'afunye naaba ng'asinga ku munne kusalawo kwa Allah. Kati Allah subhanahu wa ta'ala bw'abanga eyo system kwatambuliza ensi toyina nnyo kye wakola ng'ogenda okuzaalibwa obeere nga gw'olina ssente. Sheikh lindako bw'ogaye nti okukola ennyo si kwe kugaggawala si kyekyoka ya Allah si kyekyoka omuntu ayinza okugamba nti ne bwe naakola ennyo nze nga Allah teyanteekerateekera kugaggawala era tukole nnyo tusabe nnyo Katonda tukole ebimusanyusa emaali ajja gituwa naye waliwo bangi abakoze nnyo ate ne babeera nga tebafunye nnyo ate ne babaawo abantu nga bakakola kitono ate ne babeera nga bafunye nnyo mu mbeera efaanana bwetyo tukole ebyo Allah byatulagira emirimu egikkirizibwa tugoberezeeko n'okubeera nga tulya ebiralikiddwa nga twanukula okusaba kwaffe emaali tugifune. Kyenjagala okutuukako nkizo eri mu kino nti abamu bayina abalala tebayina abalala bafuna mpola ndowooza abalala bafuna nnyo kubanga bano bafuna mpola. Mu zaka mulimu enkizo nti waliwo abafuna ennyo abalala tebafuna nnyo.
anti zakati kubeera nti omulimu gwa zaka tukhadhu min agniyaihim wa turaddu ila fuqaraihim, ejjibwa mu bantu abagagga mubo. Kitegeeza nti mu nsi muteekwa okubaamu abagagga, mu kika kyewamu muteekwa okubaamu abagagga, ku kyalo kyewamu kuteekwa okubaako abagagga. Mu mbeera zonna abantu baba balina levels mu byenfuna ze baba basingana ku bannaabwe, era bwe bakupimira ne bagamba nti kati level kwotuuse ogagga wadde okkirizibwa okuba nga owaayo zaka, tandika okuwa zaka, automatically waliyo abagyetaaga abafuna mpola. Naye ekyama ekirimu enkizo eri mu kino nti gwe guno omusolo oguweebwayo ne guba n'enkizo y'amaanyi. Sheikh bwogera omusolo abantu bayinza okulowooza kandooya guno gwe batadde ku WhatsApp. Kino kye kimu ku biweebwayo nga biva mu maali yaffe ne biba n'enkizo nga yanjawulo. Kubanga omusolo oba oyina oba toyina gwa buwaze. Naye kakati ne zaka oba olina ate bakuga nti olina okugiwa era bw'otagiwa. Enjawulo eriwo wakati w'omusolo guno ogwaffe ogw'ensi ne zaka, enjawulo eri luddawa? Guli gwa buwaze nga teguliimu kusaasira. Kyembadde njagala okutuuka ku nkizo ezo. Guno omusolo oba zaka eno eweebwa enkizo gy'erina ng'empagi y'Obusiraamu nti agigereka ye mutonzi, amanye enfunayo, amanye obwetaavu obuli mu bantu bali, amanye percentage gyakusabye nga ntono nnyo. Bannanga abantu bakabye n'emisolo gya gavumenti ez'amawanga ag'enjawulo ng'omusolo guba munene ate nga si gwa mwaka, oluusi guba gwa buli lw'abaleese ebintu ebyo. Naye nga guno ogwa Allah gwa buli mwaka, kugamba wamala kuyita mwaka ate mutono kubanga yagugereka ye mutonzi, takutunuulira na mutima mubi. Naye mawanga agamu eyo gaba gagereka omusolo bagamba nti ayitiridde ne gwongeza omusolo, naye guno tegwongezebwa lwakubeera nti nno buli lw'oyitirira era percentage eri gy'obala yo negenda nga ekimuleta egenda ekuŋŋaana n'ebeera nnene ogamba 2.5 ku buli 100. Kitegeeza nti 2.5 ku buli 100 kigenda kyeyongera lwakubanga gweyongedde okubeera ne ssente. Naye nga kitono enkizo gye kirina mulimu obusaasizi kubanga omutonzi yakikola. Ekyokubiri nti kireeta essanyu, byebiweebwayo bireeta essanyu wakati w'abagagga n'abaavu, era ne kiziba olukonko olwandibaddemu okuwalaggana. Ogamba nti omugagga oyo mulimu omusolo gwaffe gwe tugenda okufuna. Ekyo nno abasobola okusoma ebyenfuna bagamba nti oteekwa okubeera nti onoosoloza omusolo obulungi, guteekwa okuba nga gulaga ebikoleddwa ebivudde mu musolo, abantu babeera bakola ki basanyuka. Naye ebyo sibimanyi kubanga siri wa byanfuna nnyo. Naye olaba ekisanyusa abantu bano abaavu kukakasa nti mu nte za mugagga ali ku kyalo mulimu ente zaabwe, mu kasooli gwalimye omungi nga bo tebalina nawe balima bali ku mizigo mulimu hakki yaabwe, mu maali ye gyasuubudde China ennyingi gyakoledde ebbanga eddene mulimu hakki yaabwe. Eyo nkizo nnene mbadde njagala ntuukeko ku y'okusiiba kuba njagala embeera nga nina point gye njagala okukola kukusiiba n'enkizo yaakwo. Okusiiba kuno n'enkizo yaakwo ngenda kukuddira nti nga nkugamba nti empagi y'okusiiba bw'ebanga omuntu agikutte bulungi n'agitwala ng'agitutte ng'Obusiraamu bwe bumugamba, etumala bumazi okubeera nga ebyalo bitereera, emala bumazi okubeera nga crime rate ekendeera, obuzzi bw'emisango bukendeera singa abantu batwala okusiiba nga bwe kwandibadde. Enkizo y'okusiiba kimala bumazi singa omuntu kitutte nga nsonga nkulu n'akitwala ng'Obusiraamu bwe bukyagala, y'ensonga eyandibadde ekkakanya omuntu ayandibadde n'amaanyi amangi nga yeetaaga kubaako bakuumi baga nti uno agenda kukuba abantu, uno agenda kusobya, nga kyokka engabo gyeyatambula nayo n'emuyamba ate naye n'abeera nga awoneddwa eri abantu, akabenje ke ne kawonebwa eri abantu. Njagala kudda ku kigaziyaako katono kansooke nkubeko ku hijja empagi esembayo. Empagi ya hijja enkizo gy'erina bw'opima ku bintu ebirala nga bwe byandibadde, hijja ekuŋŋaanya abantu bangi ab'obutonde obw'enjawulo, ab'amawanga ag'enjawulo, enkizo ab'ebitundu eby'enjawulo. Naye olw'okubanga hijja bwe beekwatiddwa bulungi n'entegeka gye yategekebwa n'agamba wano tolonda, wano toyiwa musaayi, wano tomenya wadde muti, wano buuza, wano beerawo bw'oti, wano tosukkawo, wano sukkawo.
ekyo kyokka kireeta embeera ennyangu n'okulaga nti abantu bano ab'amawanga ag'enjawulo ab'ennimi ez'enjawulo basobola okuwangalira awamu ne watabaawo obuvuyo bwonna bannanga abagenzeko emakka mujulire omuntu yandibadde alowooza Sheikh sooka otuddiremu awo ate tetukirowoozanga ambye nti hijja discipline hijja etendeka egatta abantu ab'obuwangwa bwenjawulo bannange waliwo amaduuka ge tutuukamu eyo bwe tuba nga tuli mu makka nakulaba nga oli mu dduuka funanga nigeria ng'akubuuza nti oli mu nigeria waliwo ensonga nti abanigeria baba bali ewaabwe mu nigeria si bakuzanyisa n'amawanga amalala nga gali mu maka g'ewaabwe nago tegaba gakuzanyisa naye bwe tujja awamu nga tuli mu hijja osanga mu nigeria mulala nnyo kubanga ayina amateeka ag'enkizo guidelines ezamuteekebwako teasaanye kweyisa bw'ati kikuwa n'omukisa okuwuliziganyako noga nti bannange ewammwe mu Kenya amasabo mugakola mutya okubeera nga gakendeera nti tubanyonyola ne tubagamba nti muwe Mukama Katonda ekitiibwa kubanga amasabo tegalina mugaso si kugwokya bwokya oyokya essabo lino lyolabako n'amaaso naye ngaessabo eriri mu mutima gw'omuntu tolyokyeza lyokye mu mutima gwe mubuulire bubuulizi ajja kukugirayo n'ebisinga ebyo bannanga okuddayo emabega kusiiba enkizo y'okusiiba ngambye nti esobola okukendeeza obumenyi obuzzi bw'emisango esobola okulwanyisa obujagalalo kusiiba nkizo nene nnyo nnyo mu nkizo eziri mu mpagi z'obusiraamu nti kirongoosa empisa Sheikh bw'oyogera nti kisobola okukendeeza obumenyi bw'amateeka obujagalalo naki obeera ng'agamba nti abasiraamu ffe tusinga okukola nedda si ffe tusinga naye olwo wakati w'omuntu okubeera nga ayinza okuzza omusango oba nga waliwo amuzizzaako omusango abantu be baba basiiba byonna bikendeera abantu abamu ayinza okubeera ng'akuga nti nkuba tondaba ng'oli yasoomooza nono n'areactinga n'akolaki n'amukuba ebyo tebibeerawo kubanga nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba mu bigambo ebyamakulu amangi yatugamba nti siyamu jonna okusiiba engabo kyekintu ekiyamba omuntu kyateeka mu maaso wano bakikozesa nnyo mu mafumu akiteeka mu maaso ge wano okubeera nga kimugaidinga oba kimukuuma kimugaadinga kimuteerawo okubeera nti obulabe tebumutuukako ng'obwamafumu era effumu balikuba n'aliraba nga lijjidde mu direction oteekwa kuba nno mukugu mu mafumu kubanga ate oteekwa kuba mwangu bwe lijja bwe riti ateekayo engabo nerikubako neriba diverted neridda side eno naawona yeyo engabo kitegeeza nti waliwo abamukasukira amafumu okitegeera abamukasukira amafumu oluusi bayinza okuba siba ddiini eno nga tebeetaaga na kusiiba naye bwe bagakasuka nga yasiibye aga nti inni swaim engabo yino nze gwolaba nakoze eki nasiibye yagadde kukireeta bulungi Sheikh Mustafa nti tebagamba nti ng'abantu tebazza misango mu kisiibo gamba abasiraamu be babadde bazza emisango nedda abasiraamu ne bwe baba balumbaganiddwa mu kisiibo baga nti innana swaimun ffe be mulaba twakoze eki twasiibye ffe twasiibye kati baba basiibye kitegeeza nti omuntu okusiiba kumushepinga mu mpisa ennungi n'abeera nga abeera mugabi n'abeera nga mukkakkamu tazzaayo kikonde tazzaayo bulumbaganyo babuzze agamba nti nze nsiiba twalina nga bakadde baffe abakambwe jjajja senga bataata abamu baali nga bakambwe naye nga waakiri atereka obusungu obonaga nti katulinde yidinga ewedde nga takubonereza bannange abatulaba bujjukira hadithi nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gyagamba eraga enkizo y'okusiiba ku mbeera ziri programu endala naga nti man lam yada kaula zuur omuntu atasobola kulekayo bigambo bya buwemu wala amalu bi n'okubeera nga tasobola kulekayo kuwemula n'okubeera nga akola ebyambyone Allah talina kyamubanja mu kubeera nga asiiba amakulu mu makulu agali mu hadithi eyo yandibadde agenda mu maaso n'okusiiba kubanga okusiiba kulongoosa empisa ze kati baba talongooseza mpisa okusiiba kwe kuba kukyamu olaba sizoni bwejja ye okusiiba tekusembedde kusiiba tubuzena omwezi tegukyawera naye tugenda mu sizoni erongoosa empisa zaffe oba oyagala oba toyagala ekisiibo kyokubeera nga kiri bulungi era ng'okifunamu empeera tozzaayo kikonde ate okusiiba
towemula ate tolimba ate tolwana ebyo byonna biraga enkizo bannange ekirala kiki ekiyinza okubeera nga kireeta enkizo efaanana bwetyo kusiiba omuntu enkizo gye kulina kugonza omutima kuwoza omutima okusiiba kuno kuwoza omutima ebbanga omuntu lyamala nga asiibye aba yeebalamu n'agamba kitegeeza waliyo n'abantu abasobola okubeera nga bamala essaawa 12 oba essaawa ezisoba mu 15 nga tebalinako balidde nga kababuze lwakubanga ensimbi ze zitaliiwo naye nze nkalese lwakubanga Mukama Katonda yagamba nti eno sizoni yakusiiba n'amanya nti ebintu byonna bisoboka era abantu bangi basobola okuba nga bawangaala eyo gye bawangaala nga tebalina ddala kakulya era omuntu bw'aba mu kusiiba abeera atendekeddwa nti bw'osanganga nga ebyokulya tebisaanidde osobola okulibireka n'olya bw'onoofuna byebisaanidde tekikutta ezo eddakiika z'omala ng'onoonya ekya halaali tezijja kukutta n'obeera ng'obeera bulungi abantu bangi basobola okumanya nti omuntu we bakamagambira nti akubye ekikondo eky'amaanyi agende Luzira oba ku makomera g'amawanga gali amalala nti yandibadde asobola okuga nti nga bwe yandaga nti inni swaim n'ateekayo engabo asobola bulungi okubeera nga oyo amuviira oyo amuleka oba amusonyiwa embeera nebeera nga etambula ng'egenda mu maaso naaba nga alwanyisiza obujagala tebuliiwo nabeera nga akendeeza ku buzzi bw'emisango kuba baba bamulumbaganye mu mbeera eyo twebaza nnyo Allah subhanahu wa ta'ala yatuwa obusiraamu. Barakallahu fiika Sheikh, tweyanziza nnyo okututangaaza ku nkizo z'obusiraamu, ku nkizo y'obusiraamu mu mpagi z'obusiraamu. Tutambula mu busiraamu naye empagi tuzoogera bwogezi tuziyimba bantu abasiraamu abasinga abeera bazimanyi naye tuba tetumanyi nkizo yaazo oba enjawulo gye ziina ku ddiini yaffe. Naye ndowooza omulabi ali eyo weeyongedde okusoma era wobadde owandiika otegedde obusiraamu kyeki ate olina ensonga gy'ossizzaako essira nga kwe kusiiba ate tuyingidde mu kusiiba, so tweyongere okweteekateeka n'okwerongoosa n'okwetereeza. Twongere okubajjukiza nti ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogwokutaano 2018 twogera ku mwezi ogujja tujja kubeera Nyamitanga oba tujja kubeera Mbalala okubeera nga tulonkinga mu butongole essomero oba omulimu guno ogw'okuzimba essomero lya Madrasati Nur oba okuliza obujja. Tubeereyo insha Allah abaana abasobodde tubayita mwenna buli asobola ojja obeerewo. Abayizi ba Madrasati Nur mwenna abaali basomeddeko mu ssomero eryo tubakunga era tubayita mujje mubeereyo muwagire muzeeko ate eri bantu tubeera mu duniya eno ne tweyagala ne bakuwaana nga bw'oli ow'ekitalo naye nga gye wava weerabiddeyo. Tujjukirenga nnyo gye tuva tubakunga mwenna naddala abayizi abaasomerayo yonna gy'oli tukuyita jangu tubeereyo ng'ennaku z'omwezi 4 ogwokutaano ndowooza ejja kubeera Juma tubeereyo Mbalala insha Allah mu kulonkinga omulimu guno ogw'okuzza obujja essomero lya Madrasati Nur al-Islamiyya. Twebaziza nnyo ababadde mu byuma oba abali mu control room, Akramulule wansi awo mu control room, Abdul Majid Musisi mwebala omulimu gwe mukola, Shafiq Kawoya ku kamera, Muhsin Kalisa ne mu editing oba mu editorial Anwar Lutaya mwebale omulimu gwe mukola okutuusa ku bantu ebigambo bya Allah bino ebikulu. Sheikh, tweyanziza nnyo omulimu gw'okoze, omulimu gw'otambuza guno ogw'enkizo. Osomesa nkizo n'omulimu gwa nkizo. Tusaba Allah bawe empeera yammwe abawalimu ate temujjanga okwo era abanyweze abongere n'amaanyi. Wasalamu.